ngenze ku Banyarwanda. Bannayuganda, mujjukira nti bwe twali tusoma akabano twabagamba bajjajjaffe baali balwana okweggyako omuzungu ng'Abanyarwanda balwana okulaba nga bafuga Uganda nga batwala Uganda. Ne batambulira wansi mpola secretly si Robert Shuwa okuva ne batandika akabano 1959 kati tuyingira nkaaga nga bali ku mission bajjajjaffe balwana kweggyako omuzungu bano balwana. Walola byeke empisi etera nnyo okutambulira awali engo. Genda olabe World Life aina engo bw'emala okukwata nenywamu omusaayi bulungi negira bulungi nerekaawo ng'empisi erya. Era zidda wali zo ne zibwama ne zisirika nga zirengera engo zeegira empologoma ziryawo ziyuzayuza zidde eno empisi ne zidda wali ne zisirika. Empologoma olumala okugenda bwe ziti ng'empisi zijjanga nazo zirya. Era ani yakubamu oluyimba Sebatta ye yaluyimba lugamba lutya? Yayimba ku wampisi ne wampologoma. Now sijja genda mu kadongo kamusaawazi. Kati ekyali ku bazadde baffe bajjajjaffe aba 1905 kiri mu kututuukako mpola kubanga bamwagala oba temwagala tuteekwa okufuna change. Era gavumenti ya Museveni tuteekwa ogijjako. Naye mumanyi Abanyarwanda feezi tujje bali mu kututeeseza. Mumanyi Abanyarwanda bye bali mu kututeeseza bye bali mu kukola. Nti in case nga twakamala okukola bwe tubaddemu batwevuunulira era. Bwe yagala okukimanya njagala otandika okukuba tooki mu masomero amanene amalungi agasomesa obulungi. Wali Omunyarwanda genda mu institutions, genda ku Muguzi okimanyi nti Omunyarwanda yawangudde akalulu ka Muguzi. Abanyarwanda bali ku ma universities mu Uganda wange. Abanyarwanda bepositioninze mu bintu ebyenjawulo nga ffe mwe mukyali awo mukyalooza mbu mukola mmere ya leero. Waliwo Abanyarwanda be bateeseteese nga bo ffe tuli mu 2024 bo de babayingiza dda 2023 aba basajja bagumikiriza ne bayingira nkaaga myaka 10 egyankaaga gyonna ne bagimalawo okuva nkaaga mugumu okutuuka 8 oguno okutuuka 7 ne bamalako emyaka egyenkaaga ne bamalako emyaka egy'ensanvu egy'ekinana ne bagitambulako emyaka 6 balwanira emyaka nga 27 nga bali munda bwe bati paka le bakwata obuyinza. Bwe tunadda mu kutunula wano akabano bye bakola nkugambye Museveni bye yakola bajjajjaffe byali mu kutukola leero. Senga tuba tumulabe ne tumutegera ne tumumanya Museveni talina kipya. Byonna akola bikadde naye we tutabimanya kubinogera ddagala. Amasomero agaffe bagoocha bayina egundi syllabus curriculum 2 abaffe babasomesa busiru ababwe babasomesa ndala. Abaffe bye basoma ababwe si bye basoma. Bamakinga sure nti abaffe tebasoma babeere bajjeganga tebasomye amasomero gaabwe bagoocha. Batekawo embeera ekulemesa okusoma. Batekawo embeera ekulemera n'ova mu ssomero.
abaabwe basoma. Museveni abawadde sente, balina sente talinaayina, abaana baabwe basoma, balina privileges ez'enjawulo, bo be bamanerenda, bongera kubagula, nammwe mwongera baguza byalo, ne babafutubbalako. Nkugambye okumanya Abanyarwanda abo bamanyira genda olabe mu buli awali kamanerending point obwo obuofiisi bwabwe obwo obuyumba bwabwe genda mulabe. Munda mu buyumba bwabwe bateekamu kifaananyi kya Kagame, kifaananyi kya Museveni, abaswalaswalamukko abamu bateekamu ekya Ssaabasajja Kabaka. Bw'ojjagamba nti tekirina makulu, naye genda obuuza amakulu agakirimu bakubulire kye kitegeeza. Nabagamba mwoke obuyumba obwo mu bwoke mwagaana, wabula bo bwokya amasomero agalimu abaana bammwe. Omuntu buli lwazannyira ku baana, omuntu buli lwaggula olutalo ku baana, ekyo tekiba tolowooza nti ekyo kiba kigudde bugwi. Genda osome. Herode yasalawo adiiringe n'abaana abazaalibwa ku myaka okuva bwegiti otuuka bwegiti. Falaawo yadiiringa n'abaana. Omuntu okudiiringa n'abaana ky'abaakola abeera akimanyi. Njagala nkubuuze lwaki bukyanga bwokya amasomero tewaliyo lipooti yali evuddeyo? Bukyanga bakuba abantu amasasi tetutuukanga ku kintu nti yoono. Ebyo ebintu bukyanga bwokya obutale. Naye tulina gavumenti. Museveni yali tannaba kujja, mwawulirako amasomero agajja mu Uganda, mwawulirako obutale obwajja mu Uganda, mwawulirako amaduuka agajja mu Uganda nga Museveni tannajja. Lwaki tewaliwo report, tewali akwatibwa, naye byeyongera bweyongezi buli lunaku? Government policy kabano, ako kabano nti omwana bw'asavayivinga nga yalabye omuliro mu ddoomu, toddayo mutwala mu ssomero n'ogamba nti obwongo bunaasetolinga. Omuzadde wennyini otya okuzaayo omwana, n'omwana yennyini atya asigaza ekintu ekyo mu bwongo bwe. Okusoma kwe kuba kuwedde. Wulira, okusinziira ku fayiro z'akabano, ekintu ky'okwokya olunaku lwe baayokya abantu abo abaakibwetere kyabayenkalejjinga nnyo kuba kyakuba abantu encukwe, kyaba abantu entiisa. Ogwo nno omuliro ogwo baguteeseza ne bagukola nga toyinza na kumanya gundi yaagwo. Gwalimu petroli, gwalimu parafiini, gwalimu ebintu liquids zonna ezaaka, gwalimu liquids zonna ezaaka. Ne bakuŋŋaanya Abanyarwanda abaali abawutu, abaali bannamagye, abaava e Rwanda, abaali balina obubuddamu mu Uganda, ne babakuŋŋaanyizaawo bonna ne babookya. Ne mugenderamu n'Abannayuganda abatonotono, naye abasinga bonna baali Banyarwanda. Omuliro ogwo gwakuba abantu encukwe, ne bw'onoonyereza, ne bw'oleeta abanoonyereza abafaana batya, gwabalema kubanga gwalimu gundi ez'enjawulo ennyo, combination y'ebintu ebyayokya. Buli kemiko yonna gy'omanya eyokya ekwata omuliro yonna baagigatta nga yonna mweri. Ngolaba ng'ogw'amasannyalaze, olaba ng'ogwa petroli, olaba ng'ogwa parafiini, simanyi mwalimu sina, simanyi mwalimu biki, buli kintu kyonna ekyo ekyaka. Banyarwanda. Now,
ebintu bino sibibagamba kubatiisa mbibagamba kubimanya bazadde ba Musa bwe bakimanya nti nno Faraawo atta abaana abakutta abaana bo Bayibuli egamba nti olw'okukkiriza obwabwe ne bagaana omutta tebadda mu kukaaba bayiya ngeri gye bayinza okusavayivinga ekirala ekyo kyennyini Faraawo kye yali atya okudiringa n'abaana abato okubatta njagala okukubuulira nti kyamutwala Herode kye yatya n'adiringa n'abaana abato okubatta n'okukola ki yamaliriza kimulidde ng'ogamba otya nti Museveni yagenda okusavayivinga nga banne bonna baakoppa notisi ze yasoma eza Faraawo zaggwekerera zitya baanunulwa abaana bagenda baafuna freedom yaabwe Herode yakuba bbali kyamulema okuggusa lwaki mulowooza nti ye Museveni yagenda okiggusa so mbagamba kubeera vigilant nga bazadde ba Musa sibagamba kukaaba era abazadde abaakaaba obukaabi ne badda mu kugondera ebiragiro bya Faraawo abo bba abaana baabwe kapuuti naye Mukama yeebazibwa olw'abazadde ba Musa now waliwo ebintu bye mbadde nga nzija ne njogera mu struggle ne mubiwakana kubanga munnaaye nkugambye ebintu Kakwenza bye yateeka ku Twitter byonna ebitadde parliament kunninga mu nsi yonna wano ku ASP twabyogera byonna ne tubimalayo ne munnanga atenze omutono nze bandaba obutono kyovulaba omuntu bwangamba wire kendeeza ku mmere okogge no naye ate ye Kakwenza yenkana atya sisinga Kakwenza obunene kati nze munyooma lwaki abala kuba sibiteeka mu luzungu ulira bulijjo nzija ne mbagamba nti ab'amagye badduka ab'amagye babula ab'amagye babulawo badizaatinga nga mugamba bawula bannange pasita mugumya nzaba nkyenkwagalira banaye ogenda n'otugumya n'owulira nga ddala mu butuufu ogumye naye nze pasita nkimanyi kye tulina gye tulaga naye lwakuba olina engeri gy'otugumyamu awe kugamba omuntu nawulira nga awo obudde ne bukya ne nkulinda enkya genda owulire ebigambo erweru bye yayogeredde ejjinja genda owulire ebigambo erweru jeno erweru asavinze mu capacities ez'enjawulo mu UPDF yabeerako commander wa land forces abadde assistant CDF byonna akiikirira amagye mu parliament yagambye ekizibu kye tulina mu magye amagye gadizaati ng'abaana badduka tetumanyi gye balaga erweru yakyogedde ejjinja gendayo obirabe ne mugamba erweru nziramu nkugamba erweru nkugamba kuba ku +974 33 93 96 39 abaana nze mbalina nawe bw'oba oyagala nkutwala obeeyungeko gwe tubyogera wano ebintu olaba Yichuli yayogeranga ebintu ne bitakola makulu kati olwaleero Yichuli akola bajjayo programu ya Yichuli ne weewunye nawo buli muntu abuuza bannaye ani agulira Yichuli data era Yichuli akyajingirawo essimu ng'ayogera ku mbeera eno waliwo olunaku lwe mujja okugjayo vidiyo zange zonna mutandiko ziwulira nga byonna bituukiridde ng'ate nze ndi waka ntudde saagala kunkubira ssimu ndi mu mirembe gyange ne maama Ebeni tusirise tuli eyo mu byaffe tuteredde nga sikyali nga ndi eyo nsirise neebase muddemu muzirabe buto mu bitegeere bye nali njogera erweru yagambye bannange kituufu entebe njiwaddeyo nze ŋŋenze kubeera advisor w'omusajja ono naye abasigala mutunuulire nnyo abaana badduka naye abaana bannemye okumanya wa we bali bonna nze mbayina era omwana ali eyo ng'eyagala kudduka mu magye kuba ku +974 33 93 96 39 naye bw'oba omanyi nti ekikuleeta kirala jangu ng'olaamye togenda kuddayo kulaba ku njuba
nawe erweru bwoba oli Lwedde beegattako abaana kuba ku ssimu eyo nkutwale toliddayo kujja paka ng'olunaku luli lutuuse togenda kufulumayo olimba ate nonno tebali wala bali awo mu Kampala olaba bw'otuuka wano gundi bw'oti nokkirira ng'oyambuka awo kansirike abaana ba UPDF mwawulidde Kavuma naye omusajja ddala ye Kavuma waliyo Kavuma afaanana bw'atyo gwe Munyarwanda gwe mbuna akulira Wazalendo najja wano ne mbakolera episodes za Wazalendo mwawulidde omusimbi gwe babakenenulamu mwe muli eyo amagumba gabaanamye temwina yadde 10 na mbuno Pastor Mugumya kakati obadde okyali kunze mbuno nze Pastor Mugumya kati ate waliyo Pastor Lweru yamaze bagumya n'okusinza n'asinza Ruhanga isitwe Ruhango mwana Ruhango moyo naye Lweru lwaki buli bintu lwaki buli kintu okikozesa mpaka Lweru weeyitaki nkugambye yabadde asinza Ruhango mwana Ruhango moyo naye Lweru lwendi kukwatako naye ate Lweru kankubulire Museveni agenda okubesasi muntu Museveni ne mutabani we baagala kutta Lweru Lweru ddawo weefuulenga atabalaba bo bakulaba ate nze nkulabudde naye mukazi omwana we bamukazi we aliko abamaziga nga bakusse Lweru nja mukuba empi kulumbe kubanja kujja nziike kubanga ntutta obudde bwange obukulabula gwe ne Katumba Wamala saagala muntu wa mwakaaba gwe Katumba Wamala Samuel Kidingi tubaziikanga abayisiraamu ku ntana y'abayisiraamu tukuba miranga era kyobulaba abakyala basigala eri abasajja be bajja ne baziika ne bagenda tewaliwo miranga saagala miranga ku ntana zammwe ne kulumbe lwonna kubanja kugirawo nga amawulire ga kafuluma ndaba omuntu akaba kulumbe erwo mubuuzo obanga tetwakulabula Museveni akusembereza keesi yo wewanyembwera hakati appointing authority is my supervisor no one to direct me now I'm free now I'm answerable to the president only ebyo nno abakulu bali mu bunkenke bannamagye batandise okudduka tebamanyi wa gye balaga era tebamanyi ensonga ki ebaddusa mu magye emmundu zigula ne zibulako amayitire amasasi gabula tebamanyi gabulirawa beebuuza nti ani ali emabega w'ekintu kino era bw'abanga waliwo akiri emabega ayagala tujja mu gavumenti yaffe omanyi bo gavumenti bagifuula nti maka gaabwe tebalivaawo beebuuza nti omuntu asapootinga ekintu kino nsonga kyenkulu gyatuwa yayagala obuyinza oba kubaagala obuyinza kuliko abakitaddemu ensimbi nga be basasula abaana abaleeta embeera eyo ey'okuddusa abasirikale mu magye byonna babyebuuza tebabitegeera naye ng'ate bannayuganda basabiddwa okuguma babagamba nti kaddeko n'eggwanga lyammwe ligenda kubaddira kubanga waliwo abalwanirira eddembe ly'abannayuganda ate ng'obuyinza era babuyina kitegeeza nti oba olina obuyinza oba osobola okununula eggwanga n'olizza mu mikono gy'abo bannyini lyo abatuufu abateekeddwa okubeera nalyo naye nga mu 98 yatakayiira nga bonna weebali kyogamba Lweru tomanya ni yatanya Kayirima njagala tugende mu Real Talk bannange bino bya ddala moment of truth njagala nkubuuze Lweru tomanya ni yatanya Kayirima nga tujjeke okay towulira Lunyankole towulira Luganda oluwulira nga wasinziza olutoolo olutoolo Ruhanga isiitwe tomanyi yatta Kazini okufa kwa Kazini Nalweyiso ye yalyamu Kazini olukwe Kazini yali ateeseteese okuba ennyonyi ya Museveni Nalweyiso ye yalyamu Kazini olukwe weewaawo Nalweyiso n'abuulira Museveni n'asirika omanyi Museveni oyo musajja muzibu n'amanya n'asirika
n'atandika okukola ennambira agenda okulaba nga kituufu Kazini ali mu ddiiru yamukuba katayimbwa. Nalweyiso ye yawaabira Kazini ewa Museveni kubanga Kazini yali alowooza Nalweyiso alimu amagezi. Kyogamba erweru tomanya ni yataloka eki. Gwe Samo Kidingi tomanya ni yataloka eki oyo gwe bakugambye okumyuka. Oyo mukulu wo simanyi ye CDF wo gwo mumyuka ye yataloka eki.